Mwana wa. Era nkusaba oba olina omulimu kumpe naye ndi mubi. Mwana wa. Bw'oba owulira okyayagala okubeerawo. Weesonyiwe wa. Era otambula empola nga bwe wazodde. Yamanyi okammazeemu nze yazofuna akalimu. Oba si kyekyo kankuyitire poliisi kuba nze sijja bisobola. Ate kati poliisi temuwa maama. Afande. Nange onzigyeko bwaya njagala nkubulira mazima otakkiriziganye nange kwata mpola bino bintu. Sigenda nkukkiriziganya naawe era tugenda tabuka. Kati okuteesaganya kuweddewo ng'oyagala kundeetera bisibu. Newaka bamanye nti nze yata omusajja ng'ate tukwata mpola ekimu. Tutta omusajja nga teri ategedde tusigaze maali. Oyagala batusibe nze nfiire mu kkomera. Noba akasajja kakuliisa nki. N'okusaanako sinnaba. Tuzibuki tomuka obula walindese naawe. Tekoze eki walindese. Tuzibuki mube nyirinyiri mwe mwekise mu kubo lyange ery'essanyu. Fenani. Wena Muzafa. Ate Muzafale yagenda kukola oli mukolimira. Omusajja yagenda kukola. Yagenda kukola. Bwe yagenda okukola kitegeeza ate be yaleka mu kyalo naddala nga nze yatulekera kubonaabona. Lindako bwe yali agenda yagenda tumubanja ssente mmeka. Yagenda tumubanje wamuwa ebitaano nga bizza mmeka. emitwalo 5. Twakafunako mmeka. Ego tobalezange zamuwa. Nze gwe bibyo sibinkwatako. Obala saidi yo kwegamba. Nze nganze Brian nakafunako mmeka ku mitwalo 5 ze yagenda mubanja. Manyi. Kakati tetukomena ku ekyo. We wansasula akakaga kange nagamba kiki nalinzizaako. Mwana wali ongambi ogenda kukola. Kufuna mulimu. Kufuna mulimu. We nfuna omusaala. Semanyi wagufuna. Omusaala ogwasooka. Wangamba ogenda gula simu. Omanyi weeyogeza nnyo n'okuteekawo bye saakusaba. Nze kati ngule simu ngikozesa eki. Gwe mwenyini gwe wangamba. Nakugamba omusaala gwe nsooka okufuna ngenda Kampala kunoonyanga. Muzafalu. Kati nno n'omulimu gwannemye. Era nga Muzafalu yannemesa okufuna omulimu. Mulimu gwakulemye. Nga bukya nga ngenda mu Beatrice. Kubanga nga nkimanyi yali asobola okumpa omulimu yekka. Bwe kiri. Natuuke we namusaba omulimu. Yayogera ebigambo si bingi. Yangamba gwe nkumanyi oli muganda wa Muzafalu yapita na muganda we. Mukatoze wano muzze kubega. Wabula nkusaba ekintu eki kimu. oba toyagala bakusibe okolesha wano. Nennemererwa omuliro gwa Muzafalu. N'omuviira. Kati paka saawa zino. Bana nenkwata ku Muzafalu. Muzafalu muleke. Nenkwata ku Muzafalu paka saawa zino. Nayogerako ne Muzafalu ba wiki eyo. Nagamba ali bulungi nnyo. Oyogera naye. Sifuna budde bwogera naye. Sokoleke. Nenkwata ku Muzafalu bana enyinza okumu. Simanyi oba yono. Nyinza okumukuba engumu. Yeye. Ani? Muzafalu. Leka kusaaga. Gwe mmanyi Muzafalu katumkwate. Uganda wa. Fanyisa. Obudde sana nako bututabukidde. Musana gutabuse. Naye si musana guko gutabuka. N'abantu mutabuka. Sikategedde akukoozi. Nze nakulira wajajja. Manye engero nyingi. Omusana tegutabuse gwokka. Omusana si guko gutabuka naye n'abantu batabuka. Era musawo womanyi nti nze singa sikyayogera naawe. Okimanyi nti nze gwe singa nga bwewewaddeyo nti ojja ondabeko okimanyi nti bw'okunkonya eggeeti singa nkulabe mu kamera bwe nti yeggwe ne ŋŋamba nti oyo musawo mbadde ndagira bulagizi komani nti oyo mumusibire munda mwebweru sorry. Era okimanyi nti njize bingi mu bintu byonna bino ebibaddewo. Abaganda abagamba nti awali abaagalana ababiri tosaayo kako wadde. Musabola nemeseza omukazi. Muzafalu. Kapiku. Muzafalu. Kapiku. Wanyi sebo. Tuli bulungi kugamba otya. Gwe mwana weefuge ayise ku simu yange. Muzafalu. Waje. Andi kakati. Hello. Tukuwulira. Sikkiriza nti ye. Muzafalu. Andi yegwe. Sime muli wamu ne Brian. Uno. Bweki bana mwita babiri mbokati. Bwechali. Woli ngate wali network pe tukuulya akalobozi katono. Nga kalobozi katono. Kalobozi katono. Che mugate mumpulira.
otukuwulira yogera kati abadde eno yemulugunya simanyi gwe buzibu ki obwabaawo ng'obadde obuze ebbanga ero lyonna nga tukuba amasimu tegayitamu totukubira kiki ati kyensaba okutegeera mukikyo mba mutegeera gye nali saagenda wange ekyo buli omu akimanyi wagenda wa musajja nagenda musajja ate awo tokubawo nnyo kati ensonga ki ebadde ekubuzizza eyo kubanga gye wagenda siwo buli omu akimanyi wagenda kukola sooka ompe sente zange sooka okakane kimu ku kimu lindamu sente ngenda kuweereza nange ezange ngenda kuwa sente zamme naye obuzibu bwaliwo buliwa wenatuuke nakasimu kenagenda nako mujjukire kaali katono ate kakadde akasimu katuuke no munaye netiwaka yekyanga bambi netiwaka kyekikati netiwaka ekwatagana wano okubira ffe ate kakati netiwaka eba teriko sobola bakubira ate nga neyataimu simulina akasajja kanezingako mpulire omukazi wako bannange ninga ndogoyi Muzaffar wagenda kukola ki agenda kola naye kati otuwoza ogamba otya nze yataimu obadde tomufuna kakati sooka olindeko olonemeseza omukazi nze kennyini kale simanyi oba wakikola okigenderedde simanyi oba wakikolanga mu butanwa naye nga buli bwengezengako okusika mukazi wange addeeno ngaobaako nebigabo byonna nga bimala bijagala tebakumalamu omutima nga bulwengeza kugamba nti omukazi anjagala nga gongamba omukazi tanjagala omukazi aneesibako kati onemesa omukazi naye musawo laava eri wano newekigamba kuginywa togisobola omukazi andagalaavu bukya namulera omukozi naye kansuubire mukulu baliko ogambye nayogera ebigambo olemesa muki byali bingi mukyalo naye nsuubire nti singa nayogera ebigambo ebyo omukyalo oyo nantadda kati yadda so waligambye nti ki naye oba singa nayogera kati nga bwetuli nti yakomawo kati walaba nti ebigambo nayogeranga byali biki naye singa yali tazze walinga nti musawo wayogeranga ebigambo ebyali ebituufu kati tuli bulungi kyoba omanya era kamanguwagaabuwa awali abaagalana tosaawo kako kikugamba oli muganda wange era singa toli muganda wange wava mu byomukola kati wa luganda singa tokyayogera era nze kankubuli ekintu ekibulayo kiri kitya kapoloti kondoza twakamaliriza naye nkukomulunda obwobukobonobubukakuveyo abanaiba bubukabuosa okutumalako obugundi ekibadde nkugamba ekintu kino ekyemmotoka kikwasizza magundi ntono kubanga bimu ku bintu maama byeyaŋŋamba okolera omukazi ono ate nga ndaba bikola kino ekintu ekyemotoka nga kikwasisa maanyi matono kirowoozaako ki ekintu kyemmotoka eyo oba kati essaawa zino yagala kutonera mukazi wekirabo naye bwenetegereza obulungi ku mmotoka zindaba ziwaali baddugulira omukazi landrove yali badde mmotoka nungi nnyo ngaokitonera omukazi kuba tosobola mutonera buno buwiishi bupulimo simuluka jesi tebujja nakutandadi ya mukazi wo naawe tekasobola nakuweesa mukazi we kikoze bulungi otukubidde obulamu buli bulungi obulamu si bubi naye mbadde nina akantu kenjagala mbateereko kantu kyako ate nina akasente kenjagala mbateereko awo ewa ku ssimu yawo yakapiipu awo wafuuka mufere bwagenda e Kampala ate mufere ndikwagala mbateereko awo akasente saawa eno mu buuge sooka olindeko oteeka otya sente ku ssimu mamaayo sindika ku mobile money obadde ekikozi gwe tulina kyomanyireka kapeku ono muleke wama gisindike ku ssimu kubala kisobola sindika ogenda sindika kwe MTN agenda sindika kweyatere kubanga kwe kuli zono nja mutegererawo Muzaffar batera emitwalo 3 mugabane Muzaffar katuba tukubanja mekaawo keje kanjogera ebyamakulu Muzaffar wanje wama kiba kirungi n'obuuza kyotategedde sente zino olizitera kaani zamwe mwembi ate kati oziteeka ku ssimu fuka tugenda zijjayo tutya leka mugundi ajja kuwaako ezizo muwemeka ogenda teekako sente meka emitwalo 3 akweko okumu ekitundu naye tubaleemu mwana we nedda tubaleemu amagezi wave no nga tukubanja sente meka
openusu bitano mbawadde nakumukitundu lwaki temusiima endagaano yali egamba sente meka okuzza mu bitaano ebyo tewakkiriza endagaano ffe tuzikolera ffe tuzimenya kati waneneyaye watuuka eyo kwe kumenya endagaano yaffe kati maze okukitegeera nti oli sseruganda owa ddala olaba ompa amagezi na motoka kigyemangulira omukazi abeere nga mukuumira wano butiribiri bwe nti amazima genyini bye mbadde nkugamba mukama nsonyiwe gwe wange kimanyi gwe wange naye lwakuba ninamuko obuzibu kale sijja buyita buzibu omukazi omuntu akakwataganya oli kukitegeera bwe naamugulira emmotoka eyo ennene gy'ogambye simanyire ongambye motoka ki eyo Range Rover temumeze malala okitegeera twakaddamu kukwatagana saagala ate muwe malala okiraba otya naye ngaera sisuubirawo nnyo kisinziira gwe control gyogenda mu controlingamu kyogaba Range Rover terina buzibu okay Range Rover baterina buzibu tujja gigula naye era nina akasonga akalala neera kati nedda temukayana nsaawa yonna amatuukako nga webalansiwa ye weeyitaani muzafalu weeyitaani kale nyamanto nekayana kale zigenda tukasaameka olwedde olukunkubye ndi ku mobile money netamanya ekikoze pozi yenzaani geego kale kasiteri akapiiku lijja ngenda baterako esente mwana nezijjako nazo ziteekeko ngenda teekako emitwalo 3,200 jozi nasanga maama we mbu talina sabuuni bambi ate bambi kakati kuba kwezo zeni baweereza muweeke 5,000 oli mufere mwana oli mufere olwedde otuwadde zitamala ate tuweeko nnyokowo kati maama temulumirirwa waffe wanze mudabanyi wuuyo gwe mudali ani azituwadde lwaki tosose kulowooza ku nnyokowo wonoloka otulowoozaako naffe tulina ebizibu byaffe ng'abavubuka nkubyeko ku simu ye nga teriiko bambi mubeeremu omutima ogw'ekisa kati linda lwanakukubira nga kweri kuba naffe otukubidde kweri olyoka ozimuteereko kale ngenda kukola ngaekisoboka naye munoonyezeeyo akake naye nga balansi waffe emusala 7 namububu sente kati bisima byereere kati awo kutuuma busonga nedda singisonga nti oba nnene naye kati zino nga womanyi nti wofuna tugeze ofunye miliyoni 5 ezaguno omwezi otema okitegeera nogamba nti bano mu children's home eyabakatayamba ojjawayo miliyoni bweziti ojja kukola nti ewaka mujja kulya bweziti kati sente mbadde mazo zitematema kati nga sente zinalina savinga tezaali za Range Rover okitegeera nga za wish naye kati nga bwoleta amagezi awo sijja gagana katutereke sente ezo bwe naweza sente nja kukola ki nja kwongerezaako okitegeera kyogamba kati egira erindamu esooka erindemu naye nga yo tujja kukola ki tujja kugigula omanya emirimu egyaffe egy'okumasimu ne ku kompyuta esimu bwevuga nze yange embeera mu wiikendi njijjako nze sobola kujjako simu kuba esimu gwe mulimu kompyuta gwe mulimu na biki ateka omukwano kankuyambe lwaki wanasembera wano awo bwotyo bulungi bana musawo nasembayo okujja wano bino kati ebiri eno tweyanziza nyuma bane nasembayo okujja wano nakulo nasemba okujja wano nava wano nga ne kachayi kafunye ganokusindiikiriza balinga naye kyensanze ate nga nsubira ebiseera bye najjangamu wano era nsuubira kacyanyi sijakaliwetaavu engeri gye bandeetanga supiidi sikanyudde nakamanyira wa muganda wange tusitanywa cyayi kati yali atuloga yafa njagala mubeere bulungi kale papa papa naye emirimu gikyaganye okukolera egijju
nze sifuddeyo era kyovola basikikoonyeeko. Emirimu egyo nja kuba nga nkomaweeyo. Neetaaga tuyitandike process eyo eyitemu bulungi nga nange bwendi. Ebintu mutwala bweru. Kati enkoko oligenda kujja nazo ng'ofunye obudde oba. Andi kakati nzija tukubewo ekizimbe. Tutandikira wano wenyini wali akayumbako. Ako kagenda vaawo. Nange kusula mwako nga woolabirira enkoko. Nange gundi aliena akummanja bulala. Omuwadde mulimu gwa kulabirira nkoko ssebo. Agenda zikola ku. Nze namugamba nti Brian taliva mu kyalo, kati wuyo olimuza mu kyalo. Kola ekyo wamma. Ate era kisingako omuntu okuva mu kibuga nga talina byakola. Nze namugambirawo mbango baganya nzibako busimu. Muzaffalo. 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 Nze nzirayo bweru. Omuntu yagenda ebweru n'alemererwa. Nange ali ku kyalo nga sinnalemererwa. Ani asinga obubi? Mbutuufu yagenda ebweru n'alemererwa. Kati siraba lwaki ansima mbu ngenda kusiraanira ku kyalo. Giteekeko wamma Juliet akutumidde. Kabulira mbu Juliet. Juliet ye mulimu otya? Juliet mwana kala kakasaka kizula nti wagenda kati manye dogo terikyakola keisawe naku zino kaddayo nadde waabwe. Yaddayo. Seba nzijeko n'essimu kato yajeefuze mpa n'essimu yange nze. Wama bayi. Bayi. Naye ng'ebbanja lyaffe terinaggwayo. Ebbanja nzija nalyo. Kale. Gatweyanziza Beatrice. Kale ssebo. Olaba ebintu byonna. Kiva muntu kuyiga munaayagala ki? Ati ffe tweyiga. Ono namusoma. Bayize nasoma Beatrice. Nina certificate bagiyita Beatrice paka ku university. Kati namusoma. Kati. Yejawo. Nze mbaletedde kacaayi. Tweyanziza. Mbozi nga bwetambula kuba emboozi y'ekisajja. Sobola. Okwa. Tweyaza nnyo kacaayi. Kale. Mukama akutuweera omuti. Ako kakyali mabaga. Buno. Omukono Beatrice. Wandise. Tuka bulungi. Omuntu buno oba nasembayo okulya wano ddi. Ayi. Kutegedde mutya nti bwe businga okumpomera. Kola kimu. Kyalanga. Kyalanga. Byebyo kati byembeerawo. Buli kimu kati waka kyatereera. Ndi wano ndi musanyu nnyo. Nnyo nga weekikomeza. Kati ayo kawulira otya? Essanyu. Ndabye essanyu. Weewo. Nze kati nkolera kimu. Beera mukwasaganya wa famire. Beera wa Luganda. Era sente z'emmotoka zange bwe zinaawera bwe ziti. Nja kukubira essimu tugigule. Nina ensonga endala. Nga bwe nali ku project gye nali nkola. Kakati fa sente zange. Tugende ku mobile money. Ate mobile money bagenda zisindika. Ku simu. Antuuliza. Bagenda gisindika. Essimu ani agirina? Tebanawa gisindika. Agambye ali kwogera sawa zino ali kusindika ssente. Ku simu. Essimu ani agirina? Ozambuza manya kapiiku. Anti gegambe. Anti essimu eno yaani. Lindako bwe wonaawulira muno nga bagambye titititi sente. Sente zange ziri kuno. Sirinaamu. Kweziri. Sente zange ziri kuno. Badde saba nkuwenga ebitabo bikukolere. Oli musiru. Kugumu ekitundu ntwaleko bita. Olowooza bw'oba agendako mu kibuga n'ogendako e Bulaaya kati mw'otegeerera. Ku sente zange. Kale tewali tugende. Kwatewo. Kati engeri tufunyemu akasente. Bwe tuyita ku main tuli bafo. Ate ze ngamba bwe tuyita mu bikubo tuwedde. Ate kati tuli amanyi tulina ssente. Naye wano bajja kumanyi. Tulinamu akasente. Tugende. Jangu tukuleka mabega.